Kuchalo na mulese, mugombola ye mafubira mu district ye Jinja, jetusanzo mchalo ono hata yagade kutuwa manyage, alabikange sawa yona asolirira kuzala, ono tumusanze kulugudonga alinda Entambula, esobolo kumtusa mudwali la kebelewe. Tusaze wakubera na ye, tulabo wangu bwayitamu okufuna Entambula. Ayimiriza bodaboda ezisukka mu 10 nga teziyimirira kumutwala era bakiri obweddaagira n'Entambula okendeza ku lugendo. Waliwo wa bodaboda omu akkiriza okumutwala oluvannyuma lw'essaawa nga 2 ng'abasinga bamuyitako buyisi. Agenze ku dwaliro lya Wakitaka Health Center 3 gye bamukeberedde ne bamutegeeza okwetegeka essaawa yonna kubanga agenda kusumulukuka. Oluvannyuma lw'okukeberebwa ate asanze akaseera akazibu okufuna Entambula emuzzeeko okwetegeka. Ku dwaliro lino kusangiddwako abakyala abalala bangi naddala babadde beetaaga obuyambi bw'abasawo ng'abasinga babadde bagenze kunywa ddagala ate abandi kugemesa baana. Abamu kubana oluvannyuma lw'okubulwa Entambula bavuze bugaali kyokka nga nabwo bubakoyeza ebitagambika. Yendagire Anet ng'ono nakawere wa wiiki emu abeera ku kyalo bikka ekisangibwa Masuuliita. W'abaana basatu nga babiri yabazaala bulungi naye ng'ono gwe yakazaala mu kiseera kino ekya kalantiini amunyumyako ng'eyamukomezza ku mugo gw'entaana. Nali ndabanga nze ngenda kufa oboolyawo nasandikoseddwa nnyo. Nayo olw'embeera ya transport kubajjukira n'ofuna okufunya akapiki okujja mukyalo eyo osooka kukatambulira ate nga okubya amasimu agatalinaalina kati airtime waakuggwerako. Okufuna Entambula eyamututte ku dwaliro lya St Joseph Wakiso gye bamulongoserezaamu omwana ow'obuwala kyabatwalidde olunaku lulamba nga baginoonya. Naye nze essaawa eyo ebyasembayo ebyo nali nga sikyategeera nnyo bulungi. Kwanga nalinga ekitundu kyonna kyonna kyansi nga kyo kyafudde nga nnekakabwe kasinga nsigazza mu maguno gokka. Omwana bwe bamumujjiddemu ng'akooye ne bamuteeka ku byuma bye yamazeeko ennaku 2 okusobola okudda engulu. Tubadde musheta naye omwana saamubira bw'akaaba naye nali sikipya nnyo gye ndi kuba yesala gye nali nsoma ne ngaba Mukama oyo ye mutwale naye nnyamba nkole ki nzire engulu. Si mwana yekka yakoseddwa mu mbeera eno naye n'omukulu teyamulese bulungi nga nakati akyali mu ddwaliro lino gy'akyafuna obujjanjabi. Nayisibwa bubi nnyo dokita n'anteekamu akapiira nanga akajamala mu wiiki zimeka 2 naye ekizibu kivudde ku kulwawo kukola ki kuyambibwa. Bwe tutuukiridde abakugu mu ndwadde z'abakyala oba bayite ba gynecologist bagamba nti embeera eya kalantiini eriwo yandyongera omuwendo gw'abakyala abafiira mu ssanya kubanga bangi tebakyajja mu malwaliro okuggyako okuddukira mu bamulerwa. Kati bayinza okuba beeyunidde nnyo bamulerwa kuba kati eno mu malwaliro gaffe tetukyabalaba. Omukungu wa Ssaabasajja w'ebyobulamu mu ssaza ery'e Busiro Dr. Nicholas Mugagga agamba nti okusinziira kunoonyereza nga ne COVID tannajja wano mu Uganda buli mutwalo gw'abakyala abazaala abakyala 336 bafa mu ssanya ku nsonga ezisobola okutangibwa singa babeera abafunye obujjanjabi. Naye ate mu mbeera eno ng'obwavu n'ebyentambula bikyali bizibu gunaabeera gutya? Ekitegeeza nti buli lunaku abakyala 15 bafa nga bazaala era mu abo abazaala kiragiddwa nti ebivaako abakyala okufa mu ssanya ekyo kya 3-day model ebintu ebitangira abakyala okufuna obujjanjabi mu bwangu. Ono ng'ali wamu n'abakugu abalala mu ndwadde ez'abakyala balowooza nti mu kwongera okutaasa bannakazadde b'eggwanga abasawo bandiweereddwa olukusa okuvuga amamotoka gaabwe okusobola okutuusa obujjanjabi ku bakyala kubanga n'ekizibu ekirala kiri nti singa eddagala ly'olina okukozesa okujjanjaba abakyala naddala erikuwa abakyala nga bazadde obutavaamu musaayi mungi likuggwako tewaliwo olijja mangu olw'okubanga bangi ku basawo tebalina lukusa lubakkiriza kuvuga amamotoka gaabwe ate nga ne famasi ez'omu byalo ezisinga eddagala lino lyaggwamu dda. Kakyamu nnyo ab'ebyobulamu oba poliisi w'abagamu okwerabira ne baba nga bakonsentrate nze oba esera balitadde ku ki ku bannaffe aba bafunye COVID-19 naye tukira bannakazadde b'eggwanga tetulina kubeerabira kubanga eggwanga liriwo obagumu lwa
nakazadde ba zadde jabana musanvu nchimanya njalange kuluma mwana akusamba kumpi kuyuza mutima so mbadde nsaba government yandisose neno nyamwa abakyala abayonsa abembuto ne basoka ne babadusiza mangu obuyambi.